Yes, n'abatazi kulira mu bagala nnyo sente. But tubuuzizza procedure oba processes obola okuyamba okufuna a successful marriage. Kiri bwe kiti. Nti bw'omulaba ng'omuwalo yalulunkanira nnyo sente nga tozirina, muleke. Bw'omulaba ng'omuwalo yetagenda kusoboka kulabirira, muleke. Okitegeera? Tochikaka. Because bwabanga mind nature nga gwoki mind pavin alulunkanira nnyo sente. Okwana watching n'obwavu bwo n'obutakolabo. Onfuna. Oba bobo kimanyi nti anti Suha has a high libido. Gwe ataina manyi omwagazaki. Oyagala genda kulia agenda ku, agenda kugamba nti you don't satisfy her. Yes. Wano mu courtship bwo realizing anti ninye ya maje chite. Oba linya. Kwate mundu jize. Oba linya. Gombolola. Gombolola. Gombolola.